Olukubira sabiti jakwe kulonda bana chikira Uganda mu parliament ya East Africa wabula wadana mu musamba bakasidwa parliament okuvuganya katindu yabasaza bibatu chechi bina cha FDC kizemo kusukomgwa akule chibina kino meja jeno mugisha muntu awandikite parliament nga jeri nyera Ingrid Rinawe balekeyo muntu omu nga Florence EB china jukira ndi mukamifu ke chibina onyamega Ingrid nobulwa 12 ku 18 omwogezi wa FDC Ibrahim Ssemujju Nganda akasizo kujeri nyera Ingrid muntu kuyiru wache twage na muyara bakwa twa twagala buli katebere no muntu omu so twalabye nga tujja kubanga we've gone against our own original decision tunayagala FDC twale babiri tuba tugamba nti ebina ebirala tebirina kutwala kyokka bino Ingrid Rinawe nga yakulya okunga abantu mu kibiina abiwakanyiza era n'ategeeza nga bwakyali mu lwokaano meeting bweba yatudde nga sigiriimu ndina okutegeezebwa naye sinaba kutegeezebwa nga bwe nkugambye bw'aba mwali nga independent aba mwali naye bw'aba mwali nga candidate we FDC FDC webesazeewo batokyalimu bwe mba ndi candidate nga ndina okuva mu race ndina okusooka nenteekako omukono nengamba nva mu race omwogezi wa parliament Chris Obore akasizo ekyokufuna ebbaluwa eva mu FDC ngejja erinnya lya Ingrid kyokka n'ategeeza nti kuliko ebibulako that's why the collapsed parliament is only raising this to the party president that you may wish to withdraw your candidate but follow the rules of procedure for it to be validated by parliament that means if it doesn't follow the rules of procedure of parliament it becomes difficult for parliament to validate the withdrawal yes mujunganda gamante chimina chakoze okusalawo era nkati mukisera kino bamanya omuntu omu management ya today si Ingrid yesaze okuva mwabula management ya today ne sala omuntu gena kudwe nga candidate omu obviously tuba tutwala candidate yali namba emu Ingrid gamante ensonga zino baina kuzimalia kukitebe kyabwe nga ne parliament ge magezi ge bawadde wabaddewo someone ayamisiridinze president waffe era nakyo tujja kukitunamu tulabe pulezidenti afune balooya ababeera nga bamutegekera empapula bwezito bwezityo era abeere nga contactinga ebiragiro okuwandiika amabaluwa bwe gatyo Uganda ekikirwa baka mwenda mu palamenti ya East Africa era nga ekibiina kya NRM kyekibya n'ababaka abangi olw'okubeera nga kyekisinza ababaka mu palamenti ya kuno Museveni we Kaguta we